mbandizaako omusomo gwaffe ogw'olwaliro amannya nze Dr. Patrick Kizito okuva ku Miracle Care and Wellness Center e Kampala ekimanga wa Park Enkadde ekizimbe ekitibwa Anet Plaza omwaliro ogw'okubiri ku luumu ey'omusanvu. Naye tutuuse n'omusomo gwaffe okwongera okuwa natural remedies oba natural products ezisobola okuyamba okujjanjaba n'obeera nga obeera bulungi n'owona endwadde ezikutawaanya n'obeera nga obulamu obeera bulungi oba kyetuyita wellness. Olunaku lwali twagala okwogera ku mpirivuma eyo oba phoenix lepinirata oba wild dates eziva mu b'enganda tukuta solo palameto ebinazi n'enkoma zino zibeera ku nkoma oba ku muti oguvaako ensansa wild dates. So zibeera nga zikuyamba nga bwe tugenda okulaba benefits z'ofunamu oba wettanidde amajaani oba ensaano evudde mu nsigo ez'empirivuma. So kyetwagala olabe ate otandika okyettanira okikozesa. Mulimu ebirungo nga beta sistero, mulimu beta sistero tumwogeddeko, fenerik acid, manito, vanilic acid, n'eminyo nga magnesium, potassium, iron, zinc ebiyamba ennyo bulamu waffe okubeera nga butambula bulungi. So date season kyezigenda okuyamba. Date season ziyamba nnyo abaami abafuna ekita sexual dysfunction oba erectile dysfunction ED okubanga tokyatambuza bulungi mirimu gy'awaka. Abamu kiva okubanga prostate etandise okuzimba oba kyetuyita BPH benign prostate hyperplasia oba benign prostate hypertrophy. Empirivuma eno ebijja kuyamba nnyo amajaani agava mu nsigo yaayo twagateekateeka ku Miracle Health Care and Wellness Center osobola okujja n'ofuna akakebe kano n'otandika okunywa ako kajja kubanga kakuyamba. Lwaki eyamba nnyo? Eyina ekirungo ekiyamba okuinhibitinga kyetuyita DHT dehydrotestosterone. Ekirungo ekyo kyekireetera abakatunguluka obusajja okwenilaajinga ne kazimba n'obanga ofuna obuzibu n'obanga tokyatambuza bulungi mirimu gya maka. Abafuna obuzibu n'okufuka urine incontinence abantu abaali balumiddwako endwadde ezo ez'ekikaba STIs sexually transmitted infection oba diseases n'abaali bafunye obulwadde obw'omukutu ogw'okufuka oba kyetuta UTIs urinary tract infections empirivuma eno ejja kubanga ekuyamba ennyo obanga ogitanidde ogikozesa. Nammwe abali diabetic type 2 diabetes oba kyetuta adult onset nga sukaali ono omufunye mu bukulu tewazaalibwa naye kubanga mulimu abazaalibwa nga pancreas yaabwe tekola bulungi empirivuma eno ebanga ejja kuyamba. Eyamba nnyo ku nnyingo n'amagumba. Abantu abasinga amagumba gabaluma, ennyingo zibaluma, omugongo gubaluma beera nga wettanira okukozesa amajaani gano agavudde ku nti tuba twagateekateeka ku mmira ku mubungi oba osobole okujja n'ogafuna bulungi nnyo obulamu bubeera nga butambula bulungi. Waliwo abantu abalina kyetuyita adrenal fatigue. Adrenals zisangibwa ku nsigo zo waggulu tuzita adrenal glands ze zituyamba okukola ekirungo ng'ekya cortisol ekituyamba okuba nga tuli active in case ng'ofunye obuzibu oba kyetuyita fight or flight mode. Cortisol yatuyamba okureactinga mu stressful situations neamu kubanga bw'otaba na reaction eyo mu stressful situations oba tosobola kubeerawo. So adrenals zimanyi okukowa function yaazo nebanga tezikyakola bulungi zezikolera ne epinephrine ezo zonna hormones zituyamba okuba nti obulamu bwaffe butambula bulungi. Ekiseera nga kituuse ekyokuzuukuka cortisol ateekwa okuba nga mungiko osobole okuzuukuka ate bwe kituuka okwebaka n'abanga ka. So empirivuma eno ejja kukuyamba. Eyamba ku digestive system abalina ulcers, peptic ulcer disease ne system ye yonna digestion okuba nga ekola bulungi. Digestion bwe neba tekola bulungi ojja kubeera stressed olw'okuba nti serotonin ajja kuba mutono ekirungo ekyo kituyamba okubeera nga tuli basanyufu. So empirivuma eno erina emigaso mingi. Obulwadde obwa pressure ejja kuba nga ebayambako erongoosa ensigo
sobera nga ojitana tusolo jogira ke bintu bingi na ye clinically it has been proven okujanjaba nnyo a prostate gland abasajja bakuze emyaka tolinda prostate yokulwala jangu ofune empirivu meno obeere ng'ogikozesa wetangire prostate okuzimba oba akatunguka obusajja obulamu obeere nga bubeera bulungi kira osobola okugakozesa ng'amajaani kufuta okukozesa amajaani agalina caffeine amajaani agalina ebyo ebirungo ebyo ebijja okulwaza omutima endwadde ya pressure beera ng'otaniragana amajaani tegalimu caffeine tegalimu birungo bibi bigenda kwonoona bulamu bwo obeere nga wetereza amannya mbadde musawo Kizito. Yongo subscribing ku YouTube channel yange ne Facebook page yange Dr. Kizito Patrick Mwangwe obeerenga weeyongera ofuna video zino eziyamba obulamu bwo obeerenga oli mulamu bulungi osobola okujja n'onneebuuzaako ku Anet Plaza omwaliro gw'okwerikumu y'omusanvu eddwaliro eriyitibwa Miracle Care and Wellness Center wetukujjanjabira endwadde zonna ezikusumbuwa naawe omulamu okuwa amagezi n'osigala nga oli mulamu essimu zojja okukozesa zezolaba eziyita ku screen zessimu zange ez'omu ngalo obeere tubeere nga tulizigala naye ya WhatsApp kweri 0741 750 800 mpagaze ekisebe kirungi weeraba.